amannya gange nze Najjuka Annet. Nzaalibwa omukyala gwe bayita Nnalubaale Sports. N'omwami Ssekisonge George William. Nzannya centre. Nzannya ne wing attack. Nzannyira kirabu gye bayita KCCA. KCCA. Obulamu bwange obw'omuzannyo gw'enzannya natandika ndi mu P3 naye nga nali mu P3 nali sibaka nali nziruka naye nga ne netubo mwagala nga ndaba abaana bangi bazannya netubo cause essomero naliko balita St. Pius Primary School tuli Masajja nga abaana bazannya netubo naye nga nze nali mu kudduka naye leeta ne njoyininga netibo netibo we namujoyininga nambeera mwangu wakuzannya kati emisinde ne njivaamu ne njoyininga netibo then awo mu P6 essomero lyennyininnyini ne bampa bassale nentandika okusomera ku bassale nga sikyasasula school fees Yes, era we natulira P7 nga ndi ku bassale. Yes. Then ne ngenda ku ssomero lyali erinaanyinga nnyo bayita Happy Times Secondary School. Senior 1 era nawo nayigenderawo ku bassale. Yes, naye nga lyali nga teritambula mizannyo tournament ez'enjawulo nga terigenda nga ogwo mwaka nzirikira twagenda mu tournament yali emu yali kakungulu naye nga mpulira njagala ngendeko okusomero nga litambula mu tournament ez'enjawulo nga wemba n'emikwano gyange gisomera mu masomero ag'enjawulo batugambe no tunyumirwa tutambula mu tournament ez'enjawulo nationals nga sizimanyi ki ekibeera mu nationals districts bwezityo so musinia twali mu third term kati wali mikwano gyange gyagisomera ku mukono SS nga bangi naye nga buli kawungeezi tulinayo tugenda ne trainingira netibo ne bangamba jja tugenda okusomero lyaffe ne mbagamba tugendagenda naye mwina sooka mujje mwogere like mwogere ne jjajja wange kunzize nkuze ne jjajja ne bakubira director w'essomero bamuyita Ssengabyahaya Mr. Ssengabyahaya nali ndi awo ne bamuleeta ewaka nayogera ne jjajja wange bulungi bwentyo meva ku Happy Times Secondary School ne njoyininga mukono SS senior 2 unatuka mukono SS mukama nanyamba talenti yange neyongerako neyongera Mr. Ssengabyahaya mwebazaako ekintu kimu nti yatutwalanga mu tournament buli tournament yonna twalinga tugigendamu awo wenafunira n'omukisa ogugenda ku nationals nalinga mpulira obuwulizi n'ozituuka muko nawe njikira wenasooka ogenda ku nationals zaaliho yima yali 2013 nyingena nezanya nationals ezo netuzanya then eba ya wiiki emu ne tukomawo bwe twakomawo senior 3 bwe ntyo paka senior 4 bwe natulirayo senior 4 awo senior 5 nengenda nenjoyininga essomero bayita Buddo SS nali nakatuka ku Buddo SS senior 5 ne bampita ku national team ya under 21 that was 2016 nga tugenda zanya qualifiers for World Cup then 2017 mukama yatuyamba bwe twagenda qualifiers like twayitako for World Cup twaqualifying then 2017 netudayo Botswana netuzanya World Cup that was 2017 then 2018 awosajoyininga university nali nyina emirimu gyenkolakola then 2019 nenjoyininga Kampala University yes najoyininga Kampala University era ku bassale
Yene era mwaka gwe gumu 2018 na joininga Kesis Netball Club. Then Kampala University ne joininga 2019. Yes. Okay. Then yao nezi yanga mbakira kilabu yange KCCA ilanga wembakira ne university paka wina malizo okusoma ila graduation yange yabadde guno mwaka. Bila dala mu 2016 badenga bajja bampita ku national team yakulu. Yes, naye nga sifuna mukisa ogutuka ku finalist nga bantema oba like nga sise ko twaita mukasengeja kakunkumuta. Yes. Naye nga njia we bampita we nkomawo nasigwa mmaani bampita we nzija nezanya nesitayitamu ngira nkomawo webaddamu ne bampita like nga nkomawo sigwa mmaani. Yes, paka wano wentuuse. Tulatuka kwa ulugamba nebi no mbachi sibivako sibieso niwa? Iyo moment sijirina. Cause nemo 2021 na zala baby. Yes, na kuna ulubuto mu 2020. Na umuloko down yao. Umuloko down yao. Ni zala baby. Nila sagwa mmanyi. After kuzali lana kumao. Nga muli. Nyinamwe chiroto nti nja kukituukiriza kakibeki kakibeki. Yes, paka wano we twatuuse ne bateeka ku ttiimu egenda mu kampu. Yes, era we namala ozaali era baddamu ne bampita. Yes, kasito settinga goozi zo n'omanya nti yes nfunye olubuto ngenda kuzaala, but after kuzaala ddamu okole ekyo ky'olina okukola oba ddamu ogobere ngozo ze wasetinga. Kubanga okuzaala tekikujjako nti onoozaala togenda kuddamu kudduka oba togenda kuddamu kubaka nno. Just gwe kasito mbala ozaala ddamu okole ekyo ky'olina okukola ojja kulaba ng'okimeekinga ate ng'oba otaddemu n'amaanyi. Ebiseera byo eby'eddembe obikwasaganya otya? Eddembe njagala nnyo okubeera ne famire yange kubanze nakulya mu extended family. Njagala nnyo okukyalira ku jjajja wange nimbeerako ne ba anti wange ya mbasiri nga tewaliyo mipiira ngendako ku bisaawe nenzanyamu. Oh, n'abaana wali akasaawe kaliyo masajja kali kundikuta madda era okuddayo okwo ne tuzanyamu nabo bwe batyo n'obayambako.